baba foto namakula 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 Abantu bayinza olowooza tuli kuleeba olwokuba namakula. Kayimba kamisa. Kaluyimba kamisa. Ffe tuli ku namakula. Olaba n'omukazi. Omukazi mwenyiga. Ate akasukira buyimba. Oyo omwana mukazi we. Olwo bateekwa ba buyimba. Akasuka obuyimba. Musajja kipi kya gye kirambira. Nkola bwe nno nyatawulo. Kijja kuggwa. Omukyala akukuba layini etwa. Ayasaza akagundi, akapiisi y'akagundi yakambuleera mu mpale yo. Naye nze era nnyimba byange. Byange byennyimba ebisinga ennyo. Nga bwe nkomawo nga Pulira njagala zinamu. Ebawange sikyakayana naye nange. Bwe ntuukawo nga nnyina bye njagala. Ojompeeko nange ndyeko. Abaana baddamu bategeera nti taata asaba mmere. Abanyirawo taata asaba mmere. Naye kino kigende eri abantu abanoonya ssente mu bannammwe. Abantu bano wammanga mufaanagana. Abantu abakola emiitingi ne mutayanjula oba kale ne mutakola mbaga nga ssente muzijje ku bantu. Abantu abeekuba naye n'oteekayo embeera nti bakubye era onoonya kasente okajje mu bantu. Mufaanagana ekintu ekyo kiveeyo. Abantu abeekomerera emisumaali mu bibatu. Abantu abeekomerera emisumaali mu bibatu mu matama abantu be batema amajambiya nga bakutema ebya ddala. Juzi Busi yatugamba bamutemye omutwe gwonna ne bagukuuma. Batemere ne tumubuuza oyogera otya? Amatu gali ku maviivi. Omutwe baguteme gwonna ne bagujja. Batemere menti. Onojja ng'owenjegera. Wali oyagala ssente mufu. Yaddewo embeera oba yesalamu esazika. Mwe temwategeera mutwe. Jambiya ki gye bakusala ne kagirawo kati ne oba yali asala nnyaanya ne basalasala ennyama y'amagumba gye balya. Abamu bye baayogera omutwe temwategeera mutwe. Nze lumu twali tulina tuli. Bulusi bamusi. Twali tulina tuli. Kyakale tumukubira. Wabawo omusajja oka asirisa ali bibye. Nze nga omanyi olujereegerezo. Nenjerega lumujerega. Okakkana nga yebusuku talina bungi. Nga bakujja olwabba! Ne nnoonya akatayimbwa kankubisizza. Onkubye akatayimbwa. Naye nga lwali nga luyi. Kati omukulu bamukuba olulyi lw'ejjambiya. Ate lwali lulyi lwa jjambiya bino eby'ekiyayi byabwe bye babeera mu mabaala ekiro. Ne bamukuba n'awusa ate banzirako piki. Omeya yawandiika Jjajja Bruce bamutemye omutwe. Yalina okumalayo. Yagenze mu basiraamu ne bamukomola. Teyamalayo. Mwe bwasoma mangu, bwasomako ekyawaggulu. Bwabigenze mu details. Naye Bruce tokolemwanga, bakukomolanga. Nze ndi mukomolaba. Yogera amazima. Omwana okuyingiza gwamulemeramu. Mwana alingiza. Ate basiringiza. Omuntu atali mukomole bw'agenda emmanju era omuwulira. Atya gwecwala. Era omukomole. Atali mukomole abaana wotalindikkaani asaasaana nnyo. Nayegerera abawa ssawa webale kuba abasigaddemuko bwamaliza asigalamu naye olimba bwamaliza ddawo buzibu kiki atogamba omukulu girikooti akyajamba nze nyina abawa obujulizi bangi. Nina Sasha Brighton awo obujulizi. Wangi. Nebyenjogera sibitegeera. Shonga n'abitegeera. Nebyo ne wendi simanyi ndi nani. Shonga n'abitegeera. Nane Shonga naye atijja. Alinga yasoma ku Sasha. Jo namunoonyeza Samuel. Sasha naye n'atijja. Alinga yasoma ku Shonga. Omusajja asoma. Abeera okutijja tijja eyo. Abantu mumanye. Nze nno nali nneeza akayimba kawoomera nga mmanyi Shonga yagenda okukayimba. Kawoomera. Naye mutabani era ye yakayimba. N'enkofiira yajambadde yajambadde Kashonga. Enkofiira yawoomera. Kawoomera. Kubombi ani kawoomera? Shonga. Simanyi. Omwana yagamba bamuyita kawoomera. Naye omuwala yali ajiya nnyo nga tannagenda stress mungi. Nze ndaba tefaananyi mulala. Ate ebirwadde bigenze. Teyafaanana ati ngamba bugambi. Ogamba bugambi. Kati lwaki mumulese tumwogereko? Gwanyirire nnyo. Agudde bugwi mu ngolo. Nze nnyirira. Olangamba nti nyinya nali nti olwo. Kyembadde ngenda okuzzaako. Olambadde nti agamba nnyirira. Kati olwo luli. Ne bannange. Ate akulaba. Nze jjuka napaka ku ssomero nga ndi mu siniya four nenziruka nzije nyiga ebidongo. Kati nga Bruce bano bajja n'ebitojjo bakole. Siniya four. Bwe tubadde tutandika emboozi eno temubadde mu byakwogera mazima. Owereka nninda ku bantu. Siniya four yawe. Ey'essomero. Olya siniya four ya loogi. Olya siniya four ya loogi. Oyinza okusanga luboga eriko S4. Omyaye n'agamba nze nva mu S4 olowooza yasoma. Ssebo nali nsoma. Oluusi nga bajja essente bale mwatusanyusa bale nga nkwegunda. Ekyasinga okujagazaako eki twasomera omugigi nga gw'osoma Bayibuli naye kati oba wagisuula wa? Waba nange neegomba Bruce. Edda kati aliwo awo ng'agira ne ngamba maama. Aliwo ati kati. When a woman loves. Kati ekolebe ya Bruce. Eyange. Ababa bakakasa nyini. Eyange eri kuki? Eyange. Naye nga nali neegomba ggwe. Naye gwe okimanyi nti Jjajja Bruce ow'ebiseera ebyo n'ow'ebiseera bino gwe beesanga beekuba. Ow'ebiseera biri yali hambo, yali yakava mu seminary nga n'okukwana takwana. Ow'ebiseera bino ate ye takwanirako ddala. Tosiika bingi. Bweraba.